Eno ye program yo ensulo ey'enkya wano ku 3 ABN TV. Yiga okutandika olunaku ne Katonda. Abaluganda abaagalwa, nate mbalamusizaako mu Kristo Yesu Mukama waffe. Manya gange nze Sam Sengiyumva nga ndi muweereza mu kanisa eno ya Seventh Adventist Church e Namuwongo, era nga ndi mukadde wa kanisa. Namuwongo esangibwa mu Busumba oba mu district y'e Bunga Soya wano mu Central Uganda Conference. Twebaza Katonda nate atandise okubujjako eddiba mu kaseera kano, banange erinnya lya Mukama lyebazibwe. Nga tugenda mu kyokuyiga ky'olunaku lwa leero, kansabe twewombeeke olw'okusaba. Katonda kitaffe tukwebaza kubanga obukeeseza nate ssebo. Tukwebaza kubanga otuwadde obulamu. Tukwebaza kubanga naffe tuli bamu kwabo abazze engulu ekiro kya leero. Ssebo erinnya lyebazibwe. Abaana bo nga tugenda mu by'okuyiga, nsaba Omwoyo Omutukuvu ajja atulungamye. Nsaba Omwoyo Omutukuvu ateeketeeke emitima gyaffe olw'obwakabaka bwo. Ssebo, naffe ku lunaku luli ffenna tusinkane mu bwakabaka bwo butaggwaawo ng'okomezaawo obwakabaka bwo, kubanga bwentyo bwe nsabye nga nkwegayira okuyita mu Kristo Yesu Mukama waffe. Amiina. Ekyokuyiga kya leero kiriko omutwe ogugamba nti ebirabo ebitaasiimibwa. Ebirabo ebitaasiimibwa. Olunnyo lw'okujjukira luli mu Yokaana, mu Njiri ya Yokaana essula ya 6 olunyiriri olw'6. Lugamba nti ab'okubayigirizwa be bangi kyebaava baddirira ne bataddayo kutambulira wamu naye nate. Omuteesiteesi w'ekyokuyiga kino atandika n'ebigambo ebigamba nti olunaku olwaddirira Ssekuukulu mu 2014 wano wali mu Amerika, ebirabo bya buwumbi bwa $284 byakomezebwawo mu maduuka. Birabo ebitaasiimibwa. Ekyamazima bingi ku birabo ebyakomezebwawo byalondebwa n'obwegendereza era ne bigabibwa mu kwagala, naye olw'ensonga emu oba endala tebyasiimibwa. Ensonga eyo mugibulidde abooluganda. Ebirabo kituufu byalondebwa n'obwegendereza kubanga ebirabo bino tebyasiimibwa abaabifuna, era bwe byalondebwa n'obwegendereza ne biweebwayo, naye beekanga nga ebirabo 284 bikomezebwawo olw'ensonga ezimu ezitategeerekeka oba ezitegeerekeka nti tebisiimiddwa. Yensonga ki mu Yokaana essula y'omu6 Yesu yatuwa ekirabo ekitaaliko muwendo, bwe yagamba ekibiina ekyali kimuwuliriza nti ye yali omugaati gw'obulamu. Yesu yajja mu nsi nga Isirayiri eri mu kiseera kizibu. Yesu mu kujja mu nsi, mu ggwanga lya Isirayiri mwe yazaalibwa, yasanga nga waliwo ekiseera ekizibu olw'okufugibwa amagye ag'Abaruumi. Isirayiri yali terabikanga eggwanga eryalondebwa Katonda, era abantu Abayudaaya abanyigirizibwanga si be baali beesalirawo kye baagala, era nga balina kugondera biragiro na ntoli ery'eggye lyali libafuga. Yesu bwe yategeeza nti ye gwe mugaati ogw'obulamu, Isirayiri yandyetwalidde omukisa ogwo olw'ebiseera eby'omu maaso, kubanga baali mu kiseera ekizibu, baali mu kiseera eky'effugabbi, baali mu kiseera eky'effugabbi ery'Abaruumi abaali babafuga.
so nga ate eggwanga lya Isirayiri lyali ggwanga eryalirowoozebwa era eryali limanyi nti eggwanga lya Katonda, naye nayo ne lirowooza ne ligamba fe abantu ba Katonda abalondebwa Katonda tuyinza tutya okubanga mu kiseera kino fe abayisibwa mu mbeera eyeefaananyirizaako bweti. Yesu bw'ajja n'abasanga bali mu mbeera eyeefaananyirizaako bwetyo n'abeeyanjulira n'abagamba nze mugaati ogw'obulamu. Era abasajja bano bandibadde beerondera ku mugaati ogwo ne bagamba omusajja ono katumwesibeeko katulabike nga tutambula naye. Era ekyewuunyisa ekiragiro kya Yesu nti ye Masiya, Isirayiri gwe yali erindirira okumala ebbanga gwe yandibadde eyaniriza yali mu makati gaabwe ng'abalimu naye tebamusiima. Omuwandiisi n'omuteesiteesi w'ekyokuyiga kino ayogera ebigambo bino ng'ageraageranya ebirabo ebyagabibwa eri mu Amerika mu mwaka gwa 2014. Ebirabo ebyali birondeddwa obulungi naye ssebo abasajja n'abakyala bakomyawo ebirabo bino ne babizaayo mu maduuka gye byava ne bagamba tetubyagala. So nga ate n'abantu abaali babiteeseteese babiteekateeka nga balaba nti ekirabo kino kigwana omuntu oli, ekirabo kino kigwana omuntu oli, ebirabo ne babizaayo. Y'ensonga lwaki yageraageranyiza abantu abaali mu mbeera bwetyo n'ageraageranya ne Yesu. Yesu ekirabo ekyatuweebwa naye nga kituweereddwa mu mbeera embi gye twalimu oba gye tulimu, naye ogenda okwesanga nga tukigaanye. Isirayiri mu kaseera akazibu ke yalimu ak'ennaku, ak'effugabbi, ak'okuboolebwa, ak'okuyisibwa obubi, bandibadde baaniriza omugaati guno ogw'obulamu, bandibadde bagusemberera, naye ssebo nabo tebagusiima ate nga yali mubbo, ate nga abeeyanjulira buli kiseera. Omuteesiteesi ono agenze mu maaso n'agamba nti Yesu yawa Abayudaaya ekirabo ekinene ekyali kirowoozebwako naye tebasalawo naye kye basalawo kukigaana. Baawanyisa obulamu obutagwawo mu kufa okw'emirembe gyonna. Omuntu n'akuwa ekirabo eky'obulamu, omuntu n'agamba nti njagala kuwa ekirabo eky'obulamu, njagala obeere mulamu, gwe n'ogaana n'ogamba nze njagala kufa. Yesu waffe atusaasire. Yesu yajja eri Isirayiri okubawa essuubi wakati mu butaba na ssuubi eryali libaweddemu ng'Abaruumi babatuntuza emisana n'ekiro. N'agamba nti kaakati mbaleetera essuubi, omusana wakati mu kizikiza, ekizikiza kye baalimu nga tebaliiko ayamba, nga tebalina nabbi, nga teri abuddabudda, nga teri abasembeza kumpi n'obulokozi, ko n'obuvumu okusobola okwaŋŋanga ebizibu. Yesu ebyo byonna yajja abibatuusaako n'abawa n'obuvumu basobole okwaŋŋanga ebizibu bye baalimu. Waliwo omuntu eyali akuwadde ku magezi n'agamba muganda wange tyaye ebizibu bino byendaba byoyingiridde, mbadde nkusaba obyaŋŋange mu mbeera eyeefaananyirizaako bweti, badde nsaba oyiye olabe ng'oyita wano, badde nsaba obeere mugumu, badde nsaba onywere kubanga ekintu ky'oyingiddemu si kyangu. Ewaffe eri mu kyalo waliwo neighbor waffe yali musajja yali ateekateeka embaga. Simanyi oba nabo banakiraba kino, naye bwe bali bateekateeka embaga, musajja ateekateeka embaga ya muwala we, lwali lwa Friday. Batabanyi be ne bava e Kampala, baali babiri, ne balinnya ne bagamba katugende tuteeketeeke embaga ya mwannyinaffe. Omu mukulu waabwe ye n'asigala e Kampala, kiseera twali tukyali eyo mu kyalo. Kaakano bwe baatuuka mu kkubo abavubuka basatu, omu yali mu senior 6, omulala yali mu senior 4, omulala yali nga mu senior 2, 1 webityo. Motoka n'egwa ku accident, abavubuka basatu ne bafiira mu motoka. Naye nzijukira nali yankayanga boy bwe kati nempulyanga taata agamba njala agenda kulaba muganda wange, kino kyatuuseko sikirabanga.
ndio mukubawereke twagenda ne tata twagenda babiri nagenda muziruka ne mutambulirako naye twasanga abantu nga batuddaawo nga batunulira muzeeyi musajja mukulu munnaabwe nga babulwa n'ebigambo bibamutegeeza nti agume nga babulwa n'ebigambo bimutegeeza nti nga kitalo okufiirwa abaana basatu omulundi gumu ate nga bavubuka bakuze bootula nabo ku meeza ne munyumya ne mupulaninga abaana bo ne bakuvaako mu mbeera bwetyo. Kiki ky'osobola okubaga, kiki ky'osobola okutegeeza omuntu oyo? Naffe ennaku gye twalimu, Isirayiri ennaku gye yalimu ng'ebuzaabuziddwa ng'eyina ebizibu bingi, Yesu najja ababudeebude naye tebamusiima. Yajja mu nsi okubawa engule mu kifo ky'evvu naye tebamusiima. Amafuta ag'okusanyuka mu kifo ky'okunakuwala. N'obeera mu nnaku naye ne wabawo omuntu akuleetera essanyu naye n'ogamba nze njagala kwebeerera mu nnaku yange era nze sibyagadde ebigambo byoyogera, nze njagala kwebeerera mu nnaku yange. Ekyambalo ekyokutendereza mu kifo eky'omwoyo ogw'okukungubaga. Ebyo byonna byonna lye lyali essanyu Mukama waffe Yesu lye yali aleetedde Isirayiri. Era bw'osoma mu Isaaya essula y'enkaaga-mu-emu olunya olwokusatu, katusomeyo tulabe. Isaaya 6:1 olunyiri lwa kusatu agambye atya? Agambye nti okubateekerawo abanakuwalidde mu Sayuuni, okubawa engule mu kifo ky'evvu, amafuta ag'okusanyuka mu kifo eky'okunakuwala, ekyambalo ekyokutendereza mu kifo eky'omwoyo ogw'okukungubaga, balyoke bayitibwe miti gya butuukirivu, Mukama gye yasimba, alyoke aweebwe ekitiibwa ye. Ekyo singa tukyaniriza ne Katonda aweebwa ekitiibwa. Ekyo kyo singa twaniriza essanyu Katonda lye yatuleetera, naffe tweyongera okugulumiza Katonda mu mitima gyaffe nga tulaba atugyeko ennaku, nga tulaba atugyeko okukungubaga, atuwadde essanyu. Agenda mu maaso n'agamba nti yazuukiza abafu, n'azibula abazibe b'amaaso, n'aliisa emmere enkuyanja y'abantu. Nene tumugaana. N'awaayo, n'awonya abagenge, n'afuula amazzi omubisi, n'alaga okusaasira eri bonna. Okusaasira okutali mu bukuusa, okusaasira okutali mu kubikkako. Waliwo omuntu ajja n'akusaasira naye ng'agamba alyose, naye malayika ngendeyo ku lumbe, tebagamba saabaddeyo. Najja n'akutuuka nako n'agamba naye ng'olabye, naye ng'agamba waliwo gwe nasanga ng'ayogera n'agamba nti anti abeewaabwe bagamba tebafa, tebafiirwa, naye kafiirwa alaba ennaku ey'okufiirwa. N'olwekyo waliwo abantu abajja naye ng'ekibaleese kwe kujja okukukungubagirako naye nga bakukungubagira mu bukuusa. Naye Mukama waffe yajja ngazze kutuwonya endwadde, ngazze kufuula ebintu ebitandifuusibwa, ngazze okulaga okusaasira okwa buli ngeri eri ffenna. Naye era abantu mu biro ebyo baakomyawo ekirabo Yesu kye yajja ku nsi okubawa. Baakigaana ne beefaananyizaako nabali ab'omu Amerika abazaayo ebirabo mu mwaka gwa 2014. Baagamba Yesu weebale, naye tetwagala kino, tetukyagadde. Openly weebale ssebo kumponya, naye waliwo olugero lwe nasanga lwe nawulirako olugamba nti gwowonya eggere ate yalikola atya? Yalikusambya. Waliwo abantu b'osobola okuyamba ne bagamba weebale nnyo tuyamba, naye weebale nnyo, naye nze sobola kolagana naawe. Naye nga wafuba nnyo n'omugjayo gye yali, nga wafuba nnyo n'omusika
gye yali, nga wafuba nnyo n'omulaga ekkubo gye yali gy'ateekeddwa okuyitamu. Naye olumala okutuuka gy'atuuse, oba olumala okulaba ng'era tomuyambe kikyabadde yeetaaga ennyo, n'akusenza akati. Abantu bano baalaba Yesu nga Yesu azze kubawonya, baalaba Yesu ng'azze okubawa amazzi ag'obulamu, baalaba Yesu ng'azze okubasaasira, naye baamugamba weebale nnyo, naye tetukwagala, kino ky'otuwadde tetukyetaaga. Masiya baali bamwagala, naye Masiya oyo si gwe baali baagala. Ekyo no kye kyewuunyisa. Masiya eyali ow'okuwangula Abaruumi yandiyaniriziddwa. Abooluganda baagalwa, ebintu bya Mukama waliwo yayimba oluyimba n'agamba nti ebintu bya Mukama olumu bibuzaabuza. Ebintu bya Mukama biyinza okukubuzaabuza singa obanga totegedde enkola y'obwakatonda. Senga baayaniriza Yesu, obusibe bw'Abaruumi bandibusigaddemu. Naye tutunuulira nnyo omubiri kye gugamba, tutunuulira nnyo amaaso g'omubiri kye galaba, tutunuulira nnyo embeera z'omubiri kye zirowooza, ne tugamba senga tutambula n'ekyo, senga tukolagana n'ekyo. Naye Masiya eyajja okutulokola, Masiya eyajja okuleeta obulokozi, Masiya eyajja okutuwonya, Masiya eyajja okutunaazaako ennaku, baamugoba. Masiya gwe baali baagala Masiya oyo agenda okubawonya mu mikono gy'Abaruumi. Masiya ki gwe weetaaga mu bulamu? Oyagala Masiya agenda okuwa ensimbi? Oyagala Masiya agenda okuwa ennyumba? Oyagala Masiya agenda okuttira mulabe wo? Wewe gwe nasanga azze mu kusaba n'okusiiba, n'angamba mukadde nti wangi njagala onsabire kunze. Nsonga ki? Nina omuntu ampalana tanjagala, naye njagala tumusabire Mukama amukola ekitali kirungi. Nemubuuza kiki kyoyagala kyaba amukola? Naga njagala afe, kubanga bw'anaafa nja kufuna emirembe. Oluganda baagalwa, waliwo abantu abatuuka ku ddaala eryo okusaba Katonda waffe, ate abo awalane abo abakuwalana, anyoome abo abakunyooma, abammena ekyokulya, abalwaza endwadde ezitawona kubanga baakunyooma, kubanga tebakwagala. Baagana okusembeza Masiya eyali azze okubawa obulokozi. Baagana okusembeza Masiya yazze okubawa essanyu. Baagana okusembeza Masiya eyali azze okubazuukiza, okubawa obulamu obutaggwaawo. Naye Masiya eyagaba omutima omujja si gwe baali balindirira. Ekyennaku njagala olwaleero olowooze era oleme kufaanana ng'abasajja Abayisirayiri abaaliwo mu kiseera ekyo. Masiya eyabalimu, eyabannyonnyola, n'abalaga ebyamagero bingi, n'abalaga bingi bye yabakolera, n'awonya abalwadde, bino bye tulabye wano wabweru, n'azuukiza abafu, n'abawa ebyokunywa, n'abawa ebyokulya, n'abawa emirembe, n'abawa essanyu. Naye ne bagamba nedda ssebo si gwe tubadde twetaaga. Yesu biki byakuyisizaamu? Yesu biki byakulaze? Yesu biki byakutuusizzaako? Ntera nnyo okugamba abantu ne mbabuuza, gwani gwe okubeera n'oweza emyaka 3, n'oweza emyaka 4, n'oweza emyaka 5 ng'oli ku nsi kuno? Abafiira ku myaka 2, mwaka gumu, 5, 18. Nina mukwano gwange yafiiriddwa muwala we. Omwana yakakola senior 4 naye yakutte mu masannyalaze ne gamukuba. Wiiki eno yafudde. Gwani gwatuusiza emyaka egyo? Lwaki totunula mu bintu ng'ebyo n'ogamba Mukama onkoledde ebikulu, n'oyaniriza Yesu n'ajja mu bulamu bwo? Oyagala Yesu akulwanira entalo, oyagala Yesu akuwa ennyumba, oyagala Yesu akuwa amaka, oyagala Yesu akuwa abaana, oyagala Yesu akuwa omusajja, oyagala Yesu akuwa ebirabibwako. Bw'osembeza Yesu oyo n'omusembeza mu mutima gwo, olowooza tajja bikuwa? Naye oyagala onajja, obadde oyagala ki? Kyekyo njagala guno agukuwe. Abooluganda baagala tusembeze Yesu mu mitima gyaffe. Bwe tunaamala omusembeza bye twetaaga ajja bituwa.
Isirayiri singa yakkiriza n'esembeza Yesu n'esembeza obulokozi bye baali beetaaga baali bajja bifuna. Katonda okuva leero ekirabo eky'obulamu oba emirembe gyonna kinyweze. Katonda olwalira akuwa ekirabo ekisinga byonna eky'emirembe n'emirembe. Omuteesiteesi w'ekyokuyiga kino agambye nti ekirabo kino kinyweze. Ekyo kyekirabo kyotolinza kuzzaayo. Bwe wabanga waliwo ebirabo bye wali ozizzaayo, ekyo kyekirabo kyosaanidde okusaba ennyo. Buli owulira nga waliwo n'akatima akakutandisa okukoona nti ekyo kiveeko, fukamira saba. Gamba Mukama, saagala ntuuke ku ddaala erigwamu essuubi. Saagala ntuuke ku ddaala eri ku paakingi ebbali. Saagala ntuuke ku ddaala erigamba nti tolina kyo kyongasizza. Kisabire. Oba waayo kusaba na kusiiba, waayo kusaba n'okusiiba. Ogambe waliwo ekirowoozo kye nafunye, kale ekirowoozo kino njagala kinveemu. Mukama ajja kikuggyamu. Mukama ajja kuteekateeka. Mukama ajja kukulaga nti ekirabo kye wafuna si kyakuzaayo. Kirabo kya bulokozi, kirabo kya ssuubi, kirabo kya kuzuukiza ofune obulamu obutaggwaawo. Abooluganda baagalwa, ekirabo Yesu Kristo tukyanirize. Ekirabo Yesu Kristo bwe tunaamala okyaniriza ne tukyesigaliza kijja tuyamba okulokolebwa mu bulamu buno bw'ekibi. Nsaba Mukama waffe atuwe omukisa. Nsaba Mukama waffe atunyweze. Nsaba Mukama waffe atuwe obuvumu newankubadde nga tuyita mu bulumi, newankubadde nga tuyita mu nnaku, newankubadde nga tuyita mu kusoomoozebwa okufaanana kutya. Yesu waffe tetumuvangako. Ove ku Yesu oddewa. Sitaani nga mulimba, sitaani nga akulimbalimba. Ye sitaani nga ayinza n'okukozesa by'otandikoze. Bwe bukya enkya n'akusaba omwana wo, bwe bukya enkya n'akusaba muganda wo, bwe bukya enkya n'akusaba ne ky'oyina n'otandika okutunda ne kobadde nako ne kaggwaawo. Bwe bukya enkya n'otandika okutambula ng'oyita bukunya. Lwaki tetwekwata Yesu oyo atuwa emirembe? Lwaki tetwekwata Yesu oyo atuluŋŋamya? Lwaki tetwekwata ku Yesu oyo alina demokulasiya? Abasinga obungi twagala nnyo demokulasiya. Lwaki akuwa emirembe n'owulira ng'oteereddwa, n'owulira ng'olina essanyu, n'owulira ng'oli free, n'owulira nga tolina munakwemulugunya lwaki nava ku bino, lwaki nava ku biri. Owulira buulizi ng'olina essanyu kubanga wabireka. N'olwekyo tuleme kuleka Yesu waffe, tuleme kumusuula ttale, tuleme kumuzzaayo gye twamujja, wabula tumunyweze. Nsaba Mukama waffe atuwe omukisa n'ebigambo ebyo, tubinyweze emitima gyaffe, tubiteeketeeke. Yesu tumwetwalire ng'ekirabo ekyatuweebwa, tukikuume, tukitunulengako. Buli lw'oyitanga mu ddiiro lyo okitunuleko, bw'onooyingiranga mu kisenge kyo okitunuleko, bw'onootuukanga ku mulimu okitunuleko, bw'onootambulanga mu b'eŋŋanda zo ogambe nze nina ekirabo Yesu. Mukama waffe atuwa omukisa. Katweyombeke tusabe. Oli mulungi Yesu, kubanga gwe kirabo ekyatuweebwa eky'obulokozi, gwe kirabo ekyatuweebwa nga tuyina ennaku, gwe kirabo ekyatuweebwa nga tuweddemu essuubi, gwe kirabo ekyatuweebwa nga tulaba gye tulaga nga tetulabayo. Naye Katonda waffe n'ojja n'otuwa essuubi, n'otujja mu nvuba, n'otulaga essanyu, n'otuteekateeka. Ssebo na kaakano otusuubizza okusikira obwakabaka obutaggwaawo, okusikira obulamu obutaggwaawo. Katonda waffe nga tufuluma kaakano, nga tutambula mu nsi, nga tugenda mu mirimu gyaffe, nsaba Katonda waffe oyongere okutukuuma. Nsaba Katonda waffe otambulenga wamu naffe, otugyengamu omutima ogulowooza nti enkya tujja kuzzaayo, wabula otulumirizenga mu mitima gyaffe, otujjukizenga gye watujja, otujjukizenga gye watusanga. Ssebo ne mu kyo tulyoke tunywerere ku linnya lyo, tulyoke tunywere ku bulokozi. Ssebo naffe otusaanyiza okusikira obwakabaka bwe butaggwaawo, kubanga bwe ntyo bwe nsabye nga nkwegayirira okuyita mu Kristo Yesu Mukama waffe. Amiina. Yiga okutandika olunaku ne Katonda. Olwo nno ebisuubizo bye birabike gy'oli.